olw'okugenda kw'omwezi ogwa Ramadan. Kiki bakaba biri? Obulungi bwagwo bugenze. Kubanga singa okubamu ekifaananyi bwe twatandikira okusiiba, twalabanga olusozi olunene. Naye ate olwaleero tuli mu kukola ki? Tuli mu kumaliriza. Ekyo kikulaga nti ekiseera kijja kutuuka ekyange n'oyo awuliriza nga tetuliiwo ku nsi. Nga bw'olaba Ramadan bw'ejja, ne tulabanga eri ewala eriggwako etya, ekiseera bwe kijja okutuuka nga nze naawe tetuliiwo ku nsi. Ate ennaku buli we zitambula, obuwangaazi bwaffe busalika. Kyokka ekisinga okwennyamiza, ate emirimu gyaffe tegyeyongerako. Naye ng'obuwangaazi bubukendeera. Bwekityo nkubiriza baganda baffe abakyalira ku mwaliro guno ogw'ensi, abakyali abasiraamu abaasiibye omwezi guno ogwa Ramadan, okukozesa kyansi ennene ennaku ezisigaddeyo, tubeere nga twenenya. Twenenyezeemu nnyo Allah, tumusaba atusonyiwe. Tuyitirize okukola emirimu emirungi, kubanga innama al-amalu bil khawatimi. Emirimu Allah agibala ku ki? Ku nkomerero. Naye ate ekyewuunyisa, basalafu saleh ridwanullahi alayhim ajmain ennaku zino ekkumi bajjumbiranga nnyo emizikiti. Ate okwawukanako ku bantu b'ennaku zino, emizikiti gikendedde, abantu ate abantu bali mu mayumba g'abantu, bali mu kusoma dduwa. Oli naaveeyo nga kkuse, talawo ye muyiseeko, tasobodde kugisaala, olwo olunaku ne lukola ki? Ne lugenda. So nga Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yajjumbiranga masijidi n'abeeranga akola ibaada ez'enjawulo. Naye ebiseera byaffe tubimala mu kutambula mu mayumba ag'abantu, kyokka ate eyo gy'ogenze oyinza obuteeyogerako bizibu byo. Naye ng'ate oli ayakuyise, oluusi afunye empeereza okukola ki? Ez'okuliisa. Naye ate ggwe gy'oli tosobola kweyogerako. Ani abeera mu kisaakaati kya munne nga yeesomereddwa eyiye nga ye omuki? N'abeera ku bulaadi. Kati n'olw'ensonga eyo ennaku zituweddeko era obuwangaazi bwaffe bukendedde, munyiikire nnyo okukola emirimu emirungi eginaatusisinkanya Allah subhanahu wataala, nga Allah atusiimye. Kubanga mwezi gwa mukisa, obulungi obugulimu buyitirivu. Omwaka ogwayita waliwo abantu be twasiiba nabo, naye nga olwaleero tebaliiwo. Sigamba nti bagenda China kusuubula, sigamba nti bali mu America, wabula bali wansi wa ttaka, tebaliiwo. Gwe Allah akuwadde chance, okyali mulamu, w'oli okyasobola okulongoosa ku miki? Ku mirimu. Naye ate eky'ennaku tuli mu tulo, tuli mu ggayaalo, naye ng'ate obudde butukola ki? Butugendamu. Bw'otunuulira abaatukulembera abalongoofu, emirimu gyonna egikolebwa mu mwezi ogwa Ramadan baagitwala nti mikulu, naye ne basoosowaza omulimu ne bagukulembeza ku mirimu gyonna. Gwe mulimu gw'okusoma ekitabo kya Allah, Qur'ani ekitiibwa. Kubanga Allah yatugamba mu Qur'ani ekitiibwa, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, omwezi ogwa Ramadan Allah gwe yassizaamu Qur'ani ekiki? Ekitiibwa. Ng'amakulu nti tugisome, tugijjumbire, tugifumiitirize amakulu agagikola ki? Agagirimu. Imamu Malik alayhi rahmatullah kana idha dakhala ramadan yafiru min alhadith wa mujalasatu ahli alilm wa yukbiru ala tilawati alquran min almushaf. Imam Malik ramadan bwe yayingiranga nga hadisi azisebbali, okusomesa abayizi ng'akiyimiriza, n'asigaza omulimu ogwo okusoma kitabo kyani? Kitabo kya Allah subhanahu wataala.
wampuliriza wakasoma kyenkana ki, osanga n'abamwejjuzo tebanagikola ki, tebanagimalako. Ate kyewuunyisa, oli agenda n'abeera nga mu Qur'an alina kyamanyimu kitonotono, amanyimu alifatiha, amanyimu tabbati yada, ye atunuulira nti okubisoma ebyo abanga atasomye ki, atasomye Qur'an, n'abigayalirira ate nga byakola ki, byamanyi. Ebyo by'omanyi by'oba oddiŋŋana olunaku emirundi nga bitaano, oddiŋŋana ekyo. Mulimu oli agaanze mmanyi kusoma jjuzo ama ate nagisoma tenagimalako, naye wagimalako otya? Eyo giddiŋŋane buli kanaku emirundi n'emiki mirundi. Bwe tulaba Imamu Shafi alayhi rahmatullah, Ramadaani yagendanga okuggwako ng'alina khatima nkaaga, situuna khatima nkaaga. Khatima mmeka? Nkaaga. Kitegeeza fi kulli yawmin, buli lunaku kana yakhtimu alqur'ani marratayn. Qur'ani yagimalanka emirundi eki? Emirundi ebiri. Ebiri. Waama fi ghayri ramadan, kyokka ate emyezi emirala egitali ramadan yagimalangako omulundi yaumiya, buli ki? Buli lunaku. Kaakati ffe tusomye kyenkana ki? Qur'ani tulemye ogisoma hatta n'ogiwuliriza, neetukola ki? Neetulema. Oli n'asaalako nnya n'atuula, n'asaalako bbiri n'agenda ku ttivvi, olunaku ne luziba. So oba kubanga toli mu basoma Qur'ani, beera ate mubagikola ki? Bagiwuliriza. Osaale ne imaamu ofune empeera empitirivu mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Ramadaani etambula eggwako, naye ate emirimu gyaffe gyo tetugyongerako.